Ssewamala asumulula miki tasaba sente nakamu. Gwabadde alowooza nti olina sente, ku sente zogenda okukozesa okutegeeza emizimu, okutereza lubaale, okutereza amayembe, okusamira, nga gwolowooza nti sente zogenda okukozesa. Tubalabye abalina sente naye nga sukaali abatta. Temubalaba? Temubalaba? Tubalabye abalina sente naye nga bw'atakeera kuteekayo mpeke ya siriimu tiyeebaka. Mukitegedde bulungi? Tubalabye abalina sente, alina sente naye nga kansa alinda osis kufa, ng'akimanyi nti nja kufa nga 24 mu mwezi gw'okutaano omwaka 2026, ng'akimanyi n'okimanya. Aliyako byakola ki? Agenda. Otegedde? Lubaale akubanja. Omuntu eyategeera jjajjaawe tafa bw'atyo. Omuntu eyategeera jjajjaawe talwala atyo. Omuntu eyategeera jjajjaawe tasamira bw'atyo. Omuntu eyategeera Ssewamala abeera mulamu. Mwekubire mu ngalo. Kubanga Ssewamala ye bulamu, ge mazima, lyeddembe. Kubanga mukimanyi nti amazzi kitegeeza mazima. Kumwani ataava amazzi wali? Kubanga obwo bwe bweza obwakabaka Mukasa ne maama Namukasa, era mu kaddooli olwazadde omwana ntunga nti bweza bwakabaka Mukasa ne maama Namukasa, era omwana n'amuwa erinnya Wamala. Bantu bakatonda bweza. Kakati bw'amala omuwa erinnya Wamala ng'amaze okufuna obweza, amaze okufuna okuzaala, amaze okufuna akabonero kali akava mu mazzi, n'ateekateeka kati ali ku mwana amuteekateeka, ng'amuteekerateekera mu buwangwa bwo. Kituufu gw'omuzadde ali wano, abaana bo bwe baawummudde, ddala oyagala jjajja naye okakasa. Oyagala nnyo jjajja naye ddala okakasa nti wootudde n'abaana bo wabajjeko amanya g'abazungu, wabajjeko amanya ga Shamimu, wabajjeko amanya ga Hakimu, wabajjeko amanya ga Harriet. Oba abaana bo bagenda kuddayo ku ssomero nga balina amanya g'abazunzi. Bantu bakatonda bweza. Oba abaana bo bagenda kuddayo ku ssomero nga baliko amanya g'ekibi, kubanga Harriet kitegeeza omusoto omunene ennyo ogwatwala e Bulaaya abalambuzi baguyita Harriet, nga baguzimbira n'ekizimbe bagulambula. Kati gwe Harriet ali wano olwaleero, baawo buli wotuula mu ntebe n'ajjayo omuggo n'akusongamu olugalo, baakugulika mu linnya bbi, akulaba ng'ekisota. Akulaba ng'omuki? Ng'omusota. Samimu kitegeeza bisesemye. Omukazi bwe yalwala n'abeera olubuto yasesema nnyo, omwana ne bamuyita Shamimu mu Luwalabu, kitegeeza ebisesemye. Kati gwe Samimu w'oli olwaleero akulaba, leero ssebo gwe pantaleewo kitegeeza empale ennyimpi. Empale ki? Ennyimpi. Olwaleero gwe Dureke ogaye bakubira n'essimu n'oga nti yes Dureke kitegeeza embaata ensajja. Embaata ensajja. Bassebo ne bannyabo, osanga omusiraamu ng'azadde omwana we bulungi ng'amutumye erinnya nti gwe Anasi. Mwena temumanyi Anasi kyekitegeeza? Gwe Anasi. Mulabye nti mulina kweyita mannya gammwe. Mulina kweyita mannya gammwe, amanya g'ekibi bagaggyeko. Kubanga bassebo ne bannyabo nze nagenda okukula nga nze Jjumba Isimayiri ne baŋŋamba Isimayiri kitegeeza mutabani waani wa Ibulayimu. Isimayiri bini Ibulayimu. Isimayiri mutabani waani wa Ibulayimu, nga nteekwa kubeera Jjumba bini Sali. Jjumba mutabani waani wa Sali, kubanga neddira nkima. Isima ne tukikola ki? Ne tukikasuka eri, wajjeko erinnya lyaki? Ly'ekibi. Naawe obeerenga mmase nti nze Kakooza Namuzinda. Otegere Namuzinda kitegeeza ki? Waliwo alina erinnya wano ng'aliwulira balimuyita. Nina muwala wange bamuyita
Jackie erinnya buli wanyana limuta namuga nti naye trainer Jackie kuba yali mukazi mulogole naye ngenda okuwulira ekibi kyenkoze nina producer wange oyo gwembalaze bamita Ivan yerinnya lyo lyeyajja nalyo tumukansire eryabamweyana naye ssebe ekinnya bwe bakikutuuma kigenda okuvaako olwana nakyo kakati mukwadde Jackie batuuka koze erinnya lyetwakwagwana Nakibuuka batuuka Nakibuuka kati mwe mukwate abatategeera bya Jackie mukwate Nakibuuka era nsaba abateekateeka musiki wo banoonye erinnya Nakibuuka we balinyiga mu bigambo bye bakozesa kijjeyo message bantu bakatonda bweza nsaba producer Ivan anoonye erinnya bamweyana walinyiga lijjeyo message erya Ivan life kuba kati bamweyana ne Ivan balwanagana bamweyana ayogera bya nnono Ivan ayogera ayinza okuleta BBC yakumita mmera Ivan kimukimanyi kakati bassebo ne banyabo era abantu abo bakayana okubayita amannya amazungu